Enda mudwaliro nga teri ddagala. Si lwa kubanga gavumenti erina ssente za ddagala. Bwe kubanga bakungu ba gavumenti bewadde ssente okugula eddagala, bazitutte ne bakolamu ebyabwe. Buli ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa December lwe lunaku olwateekebwawo ekitongole ky'ensi yonna mu kaweefube w'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Ng'eggwanga lyeteekerateekera okujaguza olunaku luno ku lwomukaaga lwa ssabbiiti eno, kaliisoliiso wa gavumenti beﬁtting na misango kamya avuddeyo n'asaba bannayuganda okusitukiramu babayambeko okulwanyisa obuli bw'enguzi. Nga Uganda yegasse ku nsi yonna okuza olunaku lwe yatongoza olw'ensi yonna okuvaayo n'okulwanyisa obuli bw'enguzi ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno gw'ekkumi n'ebiri. Veeyo tutandike okubasongamu n'okubaawula n'okubaboola n'okutubuulira ebyobugagga bye balina. Lwe lutalo saba abantu. Ono agamba nti singa abantu obukaddana mu butaano obwa bannayuganda basitukira wamu ne balwanyisa omuze guno, eggwanga ligenda kukulira ku misinde gya kizungirizi. Abantu miliyoni ana munaana musituke mugambe kimala tukoye abantu asatu emitwalo asatu mu etaano abatuliramu fenna. Kisoboka kubanga mu nsi endala kikoleddwa, ensi ezaakuledda kikoleddwa, ne mu nsi zino ez'Afrika kikolebwa. Naye ng'olutalo lulwanyibwa n'abantu abagamba tetujja kuwa nguzi na bano abagirya ne tulaba nga bagaggawala ku ssente zaffe tujja kubalonga. Beti Kamya ategeezezza ng'okuva omwaka oguwedde lwe baakuza olunaku luno waliwo bingi ebituukiddwako nga ne ssente ezisoba mu buwumbi 30 basobola okuzinunula ne zikomezebwawo mu kittavu kya gavumenti. Mu mwaka guno oguyise okuba lwe twatongoza lwe twejjukanya ku lunaku lw'ensi yonna luno olw'okulwanyisa enguzi, ffe nga kaliisoliiso wa gavumenti twakalondoola emisango egiwera 1,500 ng'era ku ekyo mulimu egyawangulwa ate n'ekitwalibwa mu kkooti, emirala ne balagirwa okukomyawo ssente era ssente ziwerera ddala 30,000 zetwalagira abantu bakomyewo. Ono ategeezezza n'ebitongole ebirala ebirwanyisa enguzi wamu n'obukiiko nga aka State House Anti-Corruption Unit bwe kakyasobola okukomyawo amabaati g'ekkalamoja agaali gabbibwa minisita wansi wa ofiisi ya ssaawa minisita. Ekya State House Anti-Corruption Agency baadde beenyigidde nnyo mu by'amabaati era bataasizza 200,900 ate ne bataasa n'obuwumbi obulala 300,000 okuva mu parish development model mu by'ettaka n'ebirala. Ono ategeeza nga bwe waliwo kampuni wamu n'abantu ssekinnoomu abateekebwako envumbo obutaddamu kukolagana na gavumenti ng'abakozi abasoba mu 10 bakwatibwa ne bavunaanibwa. Kampuni za 28 ezaali zirimu obukumpanya lwazitaddeko enninga envumbo obutaddayo kuweebwa mulimu gwa gavumenti okumala emyaka 3. Abantu 10-19 twabagoba ku mirimu oba twabagobesa ku mirimu. Abantu 14 ba reprimand bakangavulwa ate abantu 10 ne bayimirizibwa ku mirimu okutuuka nga okunoonyereza kuweddeyo. Ono oluvannyuma asabye bannayuganda nga bakoze olunaku luno ku lwomukaaga nga mwenda basobole okwefumiitiriza n'okulwana okulaba nga obuli bw'enguzi buggwawo mu ggwanga. Abantu 1,500,000 musobola okulemwa okulwanyisa abantu 38. Nze ndowooza nti nga twasazeewo abantu abatubonyaabonya mu ggwanga batono. Wandeme Peter y'abadde okuladde Delta TV amasukkulumu.